ekitubonyabonya mu nsi butamanya, era ekisinza okulwaza abantu endwadde ez'enjawulo era butamanya. Abantu bangi batuukiddwako ebizibu eby'enjawulo okugeza abantu bazibye amaaso, abantu bazimbye amagulu, abantu basanyaladde ebitundu by'emibiri eby'enjawulo, ate abantu bazimbazimba omubiri mu bitundu eby'enjawulo, abantu balumizibwa emigongo, abantu balumizibwa ebifuba, ate abantu bafa mu ngeri ey'ekyeyonoonero. Gamba ng'omuntu bw'anaava mu muti n'agwa, omuntu bw'aneetuga, omuntu bw'anaafa akabenje mu ngeri ey'ebyewuunyisa. Obutamanya buva ludda wa? Olutuuka mu kika kyammwe oluusi waliwo ebyaliwo naye ng'owulira byogerwako, kitammwe abyogerako, jjajjammwe abyogerako, n'owulira taata wammwe ng'agamba nti nno jjajjammwe nno omusajja yayina embuga, yayina essabo, naye ebintu ebyo bwe yafa tetwagenda mu maaso nabyo era tetubikola wano. Oluusi gwe omuzzukulu aliwo ow'omulembe guno ng'ojjukira jjajjaawo omusajja yayinanga emikalabanda, oluusi ng'ojjukira jjajjaawo omusajja yayinanga ekkomago yakomaganga, oluusi ng'olina by'ojjukira naawe nnyini ng'okimanyi, kuba abantu abasinga mulina kye mumanyi nga kyaliwo. Ate bw'otuukibwako embeera yonna ne bagamba nti kino ne kino ne kino, oba otambuddeko ku musawo, naawe omuzzukulu ow'omulembe guno weefuula eyeewugguusa. Ate abamu oluusi muba n'obusobozi, oluusi olina ekibanja, oluusi olina omulimo, n'obaako by'owulira, olw'okuba gundi si byaliko, naawe n'ogaana obbibaako. Bw'oba oloota mu kitanda kyo oloota bw'omu, era bw'oba oloota ebikugoba tebikugobera mu guruupu, wabula bikugoba ng'oli wekka. Ebintu ebisinga tubyegendereze. Ojja kgenda ogambe nti mbonaabona, ogambe nti ne bwe nnaabagamba tebajja kuwulira, naye waliwo olugero olugamba nti olwoya lw'omu nnyindo olwejja wekka, era waliwo olugero olugamba nti omunaku kaama. Okitegedde? Engero ezo bw'omala ozzimanya, olina ebintu by'olaba ng'oli mu kitanda wekka, olina ebintu ebikweyolekera, naye nga mu kweyolekera tebikweyolekera nti oli ne mutowo oba mukuluwo oba taatawo. Olaba bw'omu, olaba oyigganyizibwa bw'omu, ekirooto bw'okirooto okiroota gwe okibaddemu. Awo ssayansi w'obwongo bw'alemedde abantu. Ennaku zino abantu baawula endowooza, era abantu tebalowooza kumu olw'okusoomoozebwa okuli mu nsi, obwavu, emirimu okubula n'ebintu eby'enjawulo. Bw'onoogamba gundi nti tugende tutereeze Lubaale, ddala nga Lubaale agenda kumala emyezi 6 okutereera oba mwaka, tajja kuwuliriza era tajja kutegeera ky'otegeeza. Lwaki? Nti obonaabona mu maka go, ate ye oluusi tabuliddwa ssente zigula wali kava. Ajja kulaba ng'eyeeyogeza era ajja kulaba ng'amuttira ssente. Buli 3 gy'anaateekamu gy'omutwala yajja kuba alaba nga ezoonooneka, kubanga by'olaba ne by'oyitamu ne by'obonaabonamu ye ewuwe oluusi abiraba kitono, naye ng'okusinga gw'osinga okutuntuzibwa. Kubanga omwana omulonde bulijjo amaanyi gonna gaggukira wuwe, kubanga oluusi yaba nankulu oba ssenkulu oba omuntu eyeetooloolerwako ensonga. N'olwekyo tuzuukuke, tutuule tulabe
twefumiitirize wakati nga tuli ku buliri oba mu bitanda byaffe gye tuwangaalira nga tusula. Olowooze nnyo nti lubaale wa kacyo kano bw'oba teweefuddeeko ennaku ojja gisinda bw'omu. Teri alikwagala nga tolinaamu. Omuntu bw'amala okuba ng'alinamu, ensi emukuŋŋaanirako, ensi emwagala. Abooluganda bakukyalira nnyo era babeera baagala nnyo gw'oba osooka okuwa ekiteeso ku mukolo oba mu lukiiko nga luli mu kika. Alina ssente wano mu nsi yaffe y'abaamu amagezi. Era omuntu atayinaamu, tugambe mutuuzizza olukiiko lwa kusonda nga gwe towanika mukono, era ebiseera ebisinga tebatera kuwa kazindaalo kwogera, ate oyogere ki? Omwavu tateesa, omwavu akudaalirwa, omwavu tayagalwa, omwavu bamuyisaamu amaaso, baagala alina. Gwe nno munnange alina ebintu ebikuyolekera mu birooto, olaba ebintu eby'enjawulo, tomanyi gye biva, tolina bye wagula, wabula naawe walabira awo, olaba ebintu eby'enjawulo, naye buli lw'obiraba emirimu gikeera gikyankalanye, maka tegateredde, buli kintu eky'enjawulo. Fuba nnyo okulabika nti weebuuza ng'embeera tennaba kwonooneka. Abantu abasinga obungi bw'amala okulwala olumbe ne lumusobera ng'alowooza okutambulako ku musawo, era asooka n'apalappalanya n'agendako mu ddiini ez'enjawulo, mu matwalo ag'enjawulo, oba bukalango, oba mu balokole, oba mu bakatuliki, kyonna kye kiri, ne yeewaayo okusaba ennyo, n'awaayo obudde ng'asaba nnyo. Naye mwattu mwerabidde, ekintu ky'osabira toyinza kukisabira ne kikuvaako. Obulonde buva mu lubuto olwa nnyoko, era olubereberye n'ebitabo bikyogerako ti atali wa muzadde ekitiibwa talimmanya, kubanga gwe mpadde obwa Katonda obw'oku nsi. Omuzadde ly'ekkubo okummanya, amagezi mwe gasookera. Layini ezo babuyabuya mmwe bazibasomesaako kitono era tebazirambulula. So singa baazirambulula, singa mulina okumanya n'okutegeera. Naye okumanya n'okutegeera ffenna kwatwekweka buto. Lwaki? Kubanga abatusinga emyaka bw'akutwala mu kyaki okusingira Katonda, akutwala oli muwere n'otandika ppi wano ng'osoma ebya kyaki oba eby'omuzikiti, bw'otyo n'ovubuka nga by'omanyi. Naye kye batakubikkulidde naawe oyinza obutakissaako nnyo ssira oba mutima. Tyanga kitaawo ne nnyoko, amagezi mwe gasookera. Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya. Omuzadde ly'ekkubo okummanya. Omuzadde gwe mpadde obwa Katonda obw'oku nsi. Layini tebaagikusomesa, eddiini ekugamba Katonda teyeegattikibwako kintu kirala. Katonda ali bwa nnamunigina, era teri ky'osobola kusinda kitali Katonda. Bw'owuliriza ebigambo ebyo, olugero olwo ojjamu ki? Twabulira wa? Twabulira mu biseera bya buto oba tubulidde mu biseera bya bukulu? Bw'omala okukula n'omanya nti twabula, abaffe okozeewo ki? Weerwanyeeko? Omuzadde kye ki? Onootegeera ono omuzadde gw'olabako. Omuzadde alina olujegere, life y'ekikaakyo okuva emabega. Ye kitaawo bwe yeegatta ne nnyoko, enjegere zifuuka mmeka? Bw'oba olanya mu lubaale, olanya ssaala ki? Nkoowodde abakulu mwenna, bajjajjange, ab'ekika kyange, okuva ku bali be ssaalaba, be ssaamanya, ne nkoowoola abakulu ab'ebukojja bwange, be ssaalaba, be ssaamanya, ne nkoowoola abakulu bajjajjange ab'obukojja bwa mmange,
ne nkoola abakulu bajjajjange ab'obukojja bwa kitange abaffe kitaawo ne nnyoko olujegere mwe bava gw'okutonda olujegere lugatta enjegere mmeka z'olanya z'enjegere nnya kiti ki mw'olabira omuzadde omulabira mu njegere nnya okuva emabega koola emizimu gy'ekika kyange egy'obukojja bwange egy'obukojja bwa maama n'egy'obukojja bwa taata z'enjegere nnya atalita kitaawe ne nnyina talimmanya kitaawo ne nnyoko bambadde enjegere mmeka kubanga kitaawo ne nnyoko bempadde obwakatonda obw'oku nsi bakatonda bali bameka tulina katonda ddala eyatonda eggulu n'ensi eyatonda ku luli n'amala n'addira obuvunaanyizibwa n'abweggyako kuba yabumba abantu babiri obuvunaanyizibwa n'abweggyako wabula n'addira genes oba amaanyi n'agateeka mu kitonde kye yali atonze nga ye muntu oba ebintu bye tulaba ku nsi kuno nga bwe bineegattanga binaakolanga kyakoze ku lunaku lw'atonze bwe bineegattanga yabiteekamu enkwaso ezinaatonda abalala ye katonda ow'oku nsi gwe baawa obuyinza obwa katonda ow'oku nsi ekibuzo ne kibeerawo bakatonda tulina bameka obusiraamu bukugamba ti ebintu by'essabo ebintu by'ebiggwa ebintu by'enkiiko eziteesa ku mpewo oba lubaale bya shiriki obukatuliki bukugamba ti ebyabalongo ebya lubaale eby'okusamira mu byesammule abaffe omukyamu y'ani ani abuzaabuza munne asomesa oba awuliriza asomesa alina ekigendererwa oba awuliriza musiru bw'abanga asomesa alina ekigendererwa jjukira ti olwaleero buli muntu asikazza wuwe buli muntu awaana kike naye gwe basika nga bazza waabwe enkya buzibu ki bw'osanga ogenda kubonaabona kyenkana ki bw'otandika okubonaabona okyalirwa ebibiina eby'eddiini okukuyamba singa obeera otabuse omutwe ng'ogudde eddalu kubanga tokyalina kyakulya kereziya ekwerabira oba ejja n'ekukwatako engalo mugende nga mujjukira obuvunaanyizibwa bwa kereziya ng'obadde otuuse mu mbeera ey'okusoomoozebwa balinda ekintu kimu nti oli muyi ne bajja okuwa amasakalamentu ga kusigibwa kwa mulwadde kw'abalwadde naye ebikwatagana mu ssente n'okukubeezaawo n'okuyamba ku bwana bwo ebbanga ly'oweereza mu kyaki n'ebbanga ly'oweeredde ekirabo mu kyaki ebyonna tebijjukirwa kye bafuna kye bakufunako enkeera singa oseeseetuka oba ofunye obulwadde oba ogudde eddalu kiri kye bafunye weeraba yaba ku mumwa wabula bw'ogwa ku ndiri bakujjukira kubanga oba mu kaseera akasembayo era bajja ne bakuwa essaakalamentu ery'okusigibwa kw'abalwadde ddiini ki evaayo mu kusoomoozebwa kw'omuntu era buyambi ki bw'osobola okufuna wakati ng'otuuse mu mbeera eyakkoma n'olwekyo mwegendereze mwagale ennono zammwe kyokka okusoma si kibi amadiini kubanga okusoma amadiini tegatwawula yawula wabula ekibi gatwawula ku nnono zaffe naye tegatwawula yawula mu bantu nti oba toyagalanga muganda wo oba genda obbe n'olwekyo gayigiriza bulungi bw'oba owulira oyagala eddiini sooka okomewo eka weetereeze lubaale talina buzibu singa obeera otereezezza eka osobola okusoma eddiini nga bw'oyagala lubaale tagiinako buzibu wabula lubaale alina obuzibu ku ddiini ng'akubanja nti ne bw'olifukamira osiwansano ku mazzi ne bw'olisabira emyoyo egikuliko gikuveeko nga balokole bwe beerimba osiwansano ku mazzi eddiini y'obulokole olw'okuba erina ekigambo ekigamba mbu lubaale tumugoba tugoba dayimoni tugoba emyoyo gya nnabuzaana emizimu emyoyo migezi olukyama mu ludda lwa kyaki
emyoyo gituula mu muti n'ogenda ne bakusabira bw'ova mu kyaki oba ofuluma nga gikubaka mu kitanda ng'oddamu ogiraba era ng'oloota bw'oloota ekirungi ng'oddayo mu kyaki ow'obujulizi paasita wansabidde mwoyo wa Mukama yasse naye nga kituufu. Lwaki abantu beesiruwazizza? Lwaki abantu bavudde ku mulamwa? Emboozi eyo yonna ebadde n'ekigendererwa. Tusinzidde ku bubaka obw'omukyala. Waliwo omukyala ku mukutu wano atuwadde obubaka. Obubaka tutegeeza ekirooto, ebirooto bye tuwangaaliramu nga twebase mu matumbi g'obudde wakati nga tuli mu bitanda byaffe. Omukyala ono ekirooto kye kina kikimugamba era kirimu ekyokuyiga okusinziira ku mboozi oba omusomo ogusoose mu bubaka buno. Kale nno njagala tuggyemu ekyokuyiga mu bubaka buno. Nnyabo, oli wakati ku mukutu ogw'okumanya n'okutegeera, njagala otuwa obubaka bwo tubwekenneenye. Mulangira nkulamusizaako ssebo. Kale nnyabo, weebale kutuweereza weewaawo, tusiima nnyo empeereza yo. Mulangira nafuna obubaka nga ndaba ndi waka ewaffe gye nzaalwa mu kyalo, naye nga ndaba ndi ne maama wange. Maama yali awo nga ndi n'abaana nzannya nabo, maama ng'akwata ekidomola agenda ku luzzi. Kakati akatuntundu ako nafuna obubaka nga ndi waka mu kyalo gye nzaalwa. Okijjamu ki? Kyokka olwaleero obeera mu kibuga naye ebirooto bikuloosa oli waka gy'ozaalwa. Kiki kye bayita okudda eka? Kiki kye bayita okudda eka? Lwaki oloota ekirooto bwe kityo nga tolina ky'omanyi, tolina kye wagula, mukazi wattu weebeerera waka, weekolera mirimu gyo, tononoozezza, tolina ky'oguze waka nti oba wagula ejjinja n'olireeta waka nti lye livaamu ebyo, tolina bye weeyitidde. Naye n'oloota ekirooto ekifaanaganako bwe kityo. Ekirooto ekifaanaganako bwe kityo. Katukiwulirize entandikwa. Nnyabo, ddamu. Mulangira nkulamusizaako ssebo. Ennyabo, weebale kutuweereza tusiima nnyo empeereza yo. Mulangira nafuna obubaka nga ndaba ndi waka ewaffe gye nzaalwa mu kyalo, naye nga ndaba ndi ne maama wange. Maama yali awo nga ndi n'abaana nzannya nabo, maama ng'akwata ekidomola agenda ku luzzi. Mpulira. Maama bwe yakwata ekidomola okugenda ku luzzi, maama nzaala. Bwe yakwata ekidomola okugenda ku luzzi, ne ndaba nga ayita mu lusuku we yayitira. Kati mu lusuku we yayitira kumpi n'ebijja, ne mpulira ng'alina abasajja balagiriza ng'abagamba nti naabo nno abantu bwe muli mu kkuuma banywanga omwenge omuganda era batera okuleeta omwenge mu bucupa ne bagubateeka emitwetwe. Kaakati ndowooza amakulu tugafunye. Kiki ekituviirako okubonaabona? Butamanya ki obutuviirako okubonaabona? Kiki ekituviirako okusanga omulwadde ku kitanda emulago ng'afa nkalamata? Kiki ekituviirako okusanga omulwadde ku kitanda emulago nga yazimba amagulu oba ng'afa akasikonda n'ebirwadde eby'enjawulo, okusannyalala, okulumizibwa mu kifuba, okulumizibwa endwadde z'emigongo oba emimiro okkuluma? Butamanya. Omukyalo ono ekirooto kye kankirambulule. Yaloota azze ewaka, maama akutte ekkubo ndowooza okugenda oba ku luzzi, ne yayita mu lusuku. Mu lusuku mwalimu ekiggya, wabula ekiggya nga kiriko abakikuuma. Maama n'ayita abasajja baali bakuuma ekiggya ekyo era n'abagamba nti mwattu bano baabawanga omwenge era baaguteekanga mu mitwetwe. Nnyabo, ekirooto kino kitegeeza nti bajjajjaabo baanywanga ku mwenge. Okunywa ku mwenge kiwanvu, eyo nde ku nnamba gy'olina okuteekamu omwenge ng'ogiwa bajjajjaabo. Endeku eyo eriko enva endiirwa
nvandiirwa ki nti akale kukoolota ng'akale kuba omwenge gwolota ng'omwenge nti baagubateekanga emitwetwe baagubazizikanga emitwetwe kyekitegeeza omuntu eyafa baagubateekanga emitwetwe kitegeeza baafa baanywanga ku twenge naye mu kubaziika ku malaalo gaabwe babateekako omwenge emitwetwe ojjamu byakuyiga ki ekyo kye bayita okuteekerera oba okutambirira omwoyo gw'otalaba mwe muva ekigambo kitambo ekitambiro kya mmisa mu bakatoliki ekitambiro kya mmisa ekitambiro mwe muva ekigambo ekitambo ekitambo mwe muva ekigambo okutambirira omwoyo gw'otalaba nti Ibulayimu yatambiriranga omukama ensolo gamba ng'endiga embuzi okutambirira omukama musome ebitabo bye muyita ebitukuvu eby'amadiini nga mubijjamu ebyokuyiga mufune amagezi agagoba enswera ku bbi nti abedda omukama baamutambiriranga ensolo oba embuzi ne bakuma olwoto ne babambako ensolo eyo okutambirira ekitambo gwe mwoyo ogutalabika okutambirira kwe kugutambirira kwe kuguwa evvumbe omwoyo tegulya nnyama ensonga lwaki baayokyanga ennyama eyo neesaanawo ku lwoto kubanga emyoyo girya mukka kubanga myoyo myereere gitalina mibiri era ebijjulo ebisinga obungi empewo ziryamu kali akawoowo era ogenda okujjula zo ziba zaalidde dda ennyama ya ddungu yandibadde ennyama y'omu lubaale gye ntegeeza ng'ogigabula ewa ddungu yandibadde bw'oba onoyokya ente oba onoyokya kilo 5 jjako haafu y'ennyama ogiteeke ku katimba yo nga manda ge gagisaanyaawo emisito gino amakulu nti gikola entabaluganda nti okutabaganira awamu okuliira awamu ebijjulo bye bayita mu zzaŋŋanda nti okuzza oluganda okuliira awamu ku lujjuliro so ennyama gye mulya nga mwegabudde nga mukuŋŋaanye tebeera ya mpewo eba yabalya mmere ekijjulo kye mulya nga mukuŋŋaanye nti kyabalongo kya lubaale tekiba kya mpewo kiba kyabalya mmere empewo zirya ddi ekyo kyotegese bwe mwokyanga ennyama bantu mmwe ennyama gy'oguze ne bwebanga kiro emu jjako waakiri kwotaazi z'ez'omusambwa zireke katimba endala giteeke ku misito okitegedde emisambwa oba emyoyo oba lubaale alya vvumbe evvumbe kasita liwunya mu mbuga oba ogabudde ekyokulabirako obwavu busobola okuba bukuluma nnyo lino nno ddagala ligende eri abasawo obwavu busobola okuba buluma nnyo omuzzukulu naye nga talinamu wadde ezigula ennyama ebiseera ebisinga obungi omusawo asobola omuguza omusito egimu ku misito emikadde mu mbuga oba n'amutuma omusito kasita guba nga tagulonze we bookera mbizzi n'amutuma omusito omulwadde n'ajja n'omusito oba ssenkulu n'akuwa egimu ku misito gye emikadde kigambibwa nti kuma ekyoto kya ddungu osabire ku musito ogwo ogambe nti ndeese omusito guno omwereere naye jjajja bwe ŋŋenda n'enkola n'enfuna nja kujja neetisse ennyama ndeese musito naye bwe nnaakola n'enfuna nja kujja neetisse ennyama era omusito ogwo oguteeka ku kyoto n'ofuwamu emirundi 9 era omusito ogwo guddamu ne gukola evvumbe ly'ennyama era ne lyetikka mu mbuga so mwegendereze mulekere awo okwokyanga ennyama ku byoto bya ddungu byonna ne mugiteeka ku misito okitegedde ne mutateekako nnyama esaanawo ey'omusambwa ennyama ya ddungu oba ennyama y'omu lubaale yonna gy'oleese ne weeba ntono basalako ekitundutundu kyo
nga kigenda kujjira katimba kisaanewo. Wabula olw'obutamanya bw'abalya mmere, emisito gyonna bwe gijjulwa bamanyi okuggyako ebifi 4 oba omusito gumu ne bagusimba enkoto. Ekyo nno kya kiyiga, so nga kituufu nti omusito gw'ennyama ogwo baguleka ku kyoto ng'okuwa omusambwa ekitiibwa. Era omusito ogwo ebiseera ebisinga obungi amakulu gaagwo kyabanga musito ogwo kukola omukalo. Abataabadde ku kijjulo bwe banajja enkeera oba ewiiki ejja oba omwezi ogujja mubawanga ku mukalo ogwo. Era omusito ogwo bwe gwamalanga ku kyoto ennaku 4 gwawanikibwanga waggulu mu kasubi oba waggulu mu kyoto ne gulinda abataali ku mukolo guno ne baweebwa ku nnyama eyo nga bwe banywekerezaako otwenge. Ge makulu g'omusito ogwo. Omusito gwe muteeka ku kyoto emabega si gwa musambwa, wabula nti kyateekebwawo nga okussa ekitiibwa mu musambwa ti jjajja Ddungu okuddiza guba mwoyo. Nkuddiza ku birungi by'ompa jjajja, omusito gw'ennyama gwe guno. Naye omusambwa tegugenda kukka mu bw'omwoyo gulyeko ebifo ebyo. Era ennyama eyo eteekebwa ku kyoto enkoto, ebiseera ebisinga bwe muvaawo oluusi embwa zitera ogijjako. Kyokka okuggibwawo kw'embwa bw'eba ezze eggujjako tewandigigobye, kubanga embwa etambuliramu by'otalaba. Kyokka singa oba otegedde omusito ogwo gwandimaze ku kyoto okwo ennaku 4 ne guwanikibwa oba ennaku 2 ne guwanikibwa, gaali makulu ag'omukalo nti atazze olw'obusoberwa naye ng'ajja kujja, oba abanywanyi b'emikago abagenda okukyama awo, omusito ogwo bwe baagambanga nti mwatuliddeko ekijjulo waabangawo ennyama enkalira gye mwatereka okusobola okweggyako omusango. Mwajjanga ku mikalo egyo ne mubawa ne mubagabula n'omwenge. Ennyama y'omusambwa bagisala ku nnyama eno gye mugenda okuteeka ku kyoto ku misito, ne mugissa ku kyoto oba haafu y'ennyama oba kiro ne mugissa ku katimba, yo n'ebeera ng'esaalira kulya amasavu bw'etikka evvumbe mu bbanga paka lw'esaanawo nga bwe mwokya ennyama eno. Era n'ebijjulo by'abalongo bwe byabanga nti bwe mwafumbanga ekijjulo ky'abalongo, empogola zino waliwo empogola ezaafumitibwangamu emiti ng'emisito ne ziwanikibwa waggulu. Lwaki? Nti buli atazze ku kijjulo, kubanga waliwo abalina obusoberwa, nabadde n'emirimu mingi, nafunye obuzibu mu kujja, ssente zambuze, naye ŋŋenda kujja, n'asanga ng'ekijjulo mwakimazeewo ate nga wa Luganda, oluusi munywanyi wa mukago. Empogola ezo zaggyibwangako ne ziwanikibwa waggulu ne zikola omukalo oba enkalira okusobola bano abatazze okulyako. Era wadde ng'asanze enkalu nga zaakala, baaziggyangako n'omenyaamenya n'omuteerako n'emmwanyi n'alya ku kijjulo ky'omusambwa ky'ataalyako luli. Olwaleero abakyabikola muli bameka? Era olwaleero abantu babuyabuya amanyi nti omusito gwateeka enkoto wa ddungu nti gwa ddungu. Ennyama ya ddungu si eyo. Ennyama eyo gye muteeka enkoto eyina amakulu gaayo malala. Ennyama ya ddungu bagyokya katimba n'ekola evvumbe waggulu era n'esaanawo era teriibwako. Era abamu musobola bulungi nnyo okujja eri kiro y'ennyama gwe n'ogisaanyizaawo katimba, ekyo kye kisinga okuba eky'ebbeeyi. Naye olw'okuba nti ebijjulo bikola muzzaŋŋanda nti buli alidde ku kijjulo kyo n'afuna essanyu, gy'emikisa gyo ggwe agabudde, kye kyateekesaawo nti bw'ofumba emmere gijjulire abantu bagirye, n'abaliko emyoyo bonna basanyuke, kubanga waliwo emyoyo egirira ku balya mmere. Omulya mmere bw'alya, nze Mmandwa emuliko nfuna essanyu nti mwattu wagabudde, era mulya mmere n'afuna akamwenyumwenyu, naawe ekijjulo ne kisobola okwatula nti kyaliko abantu, ate abantu baasanyuka, baakuŋŋaana, baalya, baanywa. Naye bwe muba mujjula emmere, akawoowo nga wakateekawo olwaliriro olusooka, akawoowo akagenda mu bbanga katandika okugatta ennyama gye wataddeko
ne kagatta ebinyoobwa bwe wataddeko, ne kagatta akalo, ne kagatta enva ze wataddeko zonna, n'emmere ey'enjawulo, kuliko lumonde, muwogo, ndaggu, biki. Akawoowo ako oba twandiriisa evvumbe oba akawoowo, emisambwa gye gibasooka okulya nga mmwe temunnalya, era emisambwa tegirya nammwe. Era bwe ziba vitamins, emisambwa gisookamu biri, gisooka kulyamu omugaso, mwe ne mulya emmere esigaddewo. Emmere gye mutoolako ne mugitwala ku mpagi z'embuga oba ez'enzimbe oba wonna we mugabulira lubaale, emmere eyo nti na byonna ebiteetabye ku kijjulo, mwe muli ebiwuka, mwe muli ebintu eby'enjawulo, kubanga tubiyita balongo, gamba nga munyeera, ogunyenyenkule, obubu, ebiwuka eby'enjawulo, ge makulu g'emmere eteekebwa we tugabulira lubaale, nti n'abatazze ku lwaliriro mwenna tubagabulidde awo. Emmere yo neeranyiizibwa ng'ogiteekawo nti bajjajjange ekijjulo kye mwansaba nkigabudde kye kino, era nsaba muliireko wano. N'ebintu byonna birimu ebyama ebikusike, olwaliro bye tubasomesa bye tubaggyirayo. Empewo zirya ddi ebijjulo? Empewo zirya wakateekawo olulagala olusooka, mugenda okulya nga zo zaalidde dda, era empewo esobola okulinnyawo ku kijjulo ne beebaza okugabula. Mwebale gabula oluusi nga temunnaba nakimalawo, naye yo eba yalidde ddi. Empewo zirya kawoowo, empewo zirya vvumbe. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo tubeere bagezi, tubeeremu, ate tufune okumanya n'okutegeera mu mpewo zino. Nyabo, omwenge gwe bakugamba okutandika okumanya bajjajjaabo, okudda eka otandike ensonga za bajjajjaabo mu bujjuvu, bafune ne we banywera otwenge kuba baatunywanga. Ekitundutundu ekyo maama akutte ekkubo n'ayita mu lusuku, kyokka mu lusuku asanzeyo abasajja nga balina ekijja kye bakuuma nga bakuumamu, naye ng'ekijja ekyo baamalaala ago kigambibwa nti baafunanga omwenge nti balina okufuna omwenge ne bagufugika oba ne baguteeka emitwetwe. Kyeki? Kwe kuteekerera bajjajjabo b'otaalaba b'otaamanya omwenge. Kyokka sinde ku buleku, ekintu ekyo kigazi. Tweyongereyo tuwulirize obubaka bwo, tuggyemu ekyokkola. Kiki kye bakugamba mu kino? Kuba twakawulirako omwenge gwa mulundi gumu. Kati neŋŋamba kangobereze maama amaaso baani baagamba bano abakuuma ku bijja. Nagenda okwetegereza ku bijja maama bakwagamba nga ku ddaala erya jjajja omusajja nga kukuumibwako omusirikale ayambadde ebyambalo oba ye kkala ya kkaki, kale nga bw'olaba ekisanja nga kivuddeko kkala ya kyenvu, olulagala nga luvuddeko kkala ya kyenvu, eyo kkala ebeddako. Kati eddaala eddala taata wange gw'aba alina okuyita jjajja, gw'aba alina okuyita jjajjaawe omusajja, nga kukuumwako omusirikale ng'ayambadde ebyambalo bya bibomboola ebya kiragala. Kakati mu kituntundu ekyo oba omaze okwezuula gwani, abasirikale abakuuma amalaalo mu lusuku be waloota, omusirikale omu ayambadde ekyambalo kya kkaki, ekyambalo ekyo ekiringa ekya kitakataka oba kkaki oba kiwanga ekisanja ky'olulagala. Langi eyo etegeeza bukozi. Singa omusambwa gukusaba ekkanzu bw'etyo oba olugoye bwe lutyo, langi eyo etegeeza bukozi. Singa omusambwa ogulota nga guli mu kyambalo kya guliini, kye kitegeeza eby'emirembe. Mu katuntundu ka Kabaka Ndawula, langi ya kiragala etegeeza mirembe, etegeeza nti tuukiriza ensonga okomyewo emirembe. Omusirikale omu abadde ayambadde kkaki, obwo bukozi. Omusirikale omu abadde ayambadde green, ago mayembe ga Kabaka Ndawula. Otegedde woogwa. Kabaka Ndawula ye tayito mu Bwakabaka omukulu mu famire ye wammwe, so nga Kabaka Ndawula tosobola mmusamirira butereevu kubanga Kabaka bulamu. Buli lwolaba Ndawula bulamu abeerawo kubanga Ndawula ye kato. No, Kabaka bulamu ye kato, Ndawula ye Waswa. Kati buli lwolaba Waswa, Kato, Suwaddiiru aba alina okubeerawo. N'olwekyo mu lubaale wammwe Kabaka bulamu ye musookebwa, lyekkubo okusobola okusamirira Ndawula. Kizibu okutegeera nti oliko Ndawula n'ogenda n'omusamirira butereevu nga totegedde mutoowe Kato. Okitegedde? Ndawula ye Waswa, Kabaka bulamu
ye kato. Musirikale omwo abadde mu kyambalo kya green naye nga bakuuma malaalo jjajja mu musajja simanyi ne jjajja ani simanyi naani mu lusuku. Musirikale omwo ali mu kyambalo kya green bakulaze ennyota z'ogenda okutambulizaamu ensonga. Ekyambalo kya kaki kitegeeza bukozi, ekyambalo kya green kitegeeza nnyota. Ogenda kukolerera nnyota ki? Ekya kaki kukola naye ogenda kukolera mu process ki? Ogenda kukolera mu process wakati ng'onoonya obwakabaka bwa Ndawula, obwakabaka bwammwe obukulu. Ebijja bye badde bakuuma mu lusuku bakugamba nti amayembe g'ewammwe gaaweebwa obuyinza okukuuma ebyammwe ate n'okukubiriza abaana abaliwo ab'omulembe guno okusobola okutuukiriza ensonga. Gwe bakuzannyidde firimu ng'omwana aliwo ku mulembe guno, olabe kiki ekiri mu butalabika, kiki ekiri ewammwe. Bakulaze nga amayembe gaasindikibwa okukuuma ebyo ate n'okulabika nti bitereera. Omwenge okugubateeka emitwetwe ogwo mweso, okuzzawo ebyabajjajjammwe baagabulwanga, baalyanga ebijjulo, baabeerangako ne we babeera. Kubanga tugenda kweyongerayo tuwulize obubaka buno, ekituufu tujja kunzika nga tufunye ekyokukola. Nyabo, tukusaba ogende mu maaso. Kati nendaba nga abasirikale abo baali bakutte emmundu zino ennene zigali kwoleka nga buli omu gy'aweekedde nga bamaanyi bakambwe. Kati nagenda okulaba nga maama we yamala obbagamba omwenge omuganda, nagenda okulaba nga buli musirikale akwata akagundi akantu ka pulasitiika ng'agenda ayiwa ku mutwe buli omu ku mufu gwali mu kkuuma ku malaalo ago, buli omu gwali mu kkuuma. Kati nayikola ki? Nempitawo ne mbatunuulira ne mbeetegereza. Kati maama abaabulirayo n'aŋŋamba, olaba omwami oyo bw'amaliriza emirimu gye muwadde okukola omukole ki? Omuwe 50,000. Kakati awo otegeera ki? Maama abasirikale abalagidde buli omu akwate akakebe ka pulasitiiki agende ng'ayiwa ku buli mutwe oba ku buli ddaalo ku mutwe gwalyo agenda ayiwako omwenge. Maama n'amala n'akulagira ggwe aloose ti buli musirikale bw'amaliriza omulimu gwe mutumye omuwe 50,000. 50,000 zitegeeza kuttaanya. Beeramu, funa amagezi agagoba enswera ku bbi. Buli musirikale bw'amaliriza okugenda ng'ateeka omwenge ku mutwe gwa buli ddaalo omuwe 50,000. Bakutuma ki? Ogwo mweso, kuttaanya nsonga z'abajjajjaabo. Omweso gw'omwenge gutegeeza kusamira, kubanga ekintu ekikulu mu kusamira omwenge y'entandikwa. Okitegedde? Omwenge gwe gukola enjogeza, y'entandikwa. Okwogereza jjajjaawo asobole okwogera naawe. Era ne bwe tuba tugenze mu mikolo oba gya ku kyalo bajja kwanjula, basoosa mwenge okwogera ebiddako, y'enjogeza. Nga temunnayogera bisingawo, enjogeza ebiseera ebisinga yeesookawo, guba mwenge. Okitegedde? Musirikale omu abadde mu kaki ekitegeeza ekyambalo ekikozi. Musirikale omu abadde mu kyambalo kya green ekitegeeza ennyota mwe bakubanjiza okusamirira. Nyabo, genda mu maaso n'obubaka bwo. Kati maama waaliwo omusajja bwe yali awadde emirimu okukola, naye ng'omulimu ndaba omusajja wa tulakita. Naye saategeera oba mirimu ki gye yali akola we nali n'abaana, naye nga tulakita. Kati nembeerawo n'abaana nenzannya nga maama alese atufumbidde akatogo k'amatooke mulimu ebijanjaalo ebikalu bwe tulya n'abaana. Kati nenerabira omusajja gwe yandagidde okukisasula ng'amaze emirimu. Omusajja bwe yamala emirimu ye yanneegambira. Kakati mu katuntundu ako otegeera ki? Wakati ng'abasirikale bano baweereddwa emirimu egyo ne bakugamba nti bwe bamala obawe 50,000, maama ate era alinawo omusajja gwe yawa omulimu nga wa tulakita. Naye nga waliwo n'emmere gye mubadde mulya n'abaana nga yakatogo k'amatooke ka bijanjaalo bikalu. Otegeera ki?
otegeera ki? Tractor motoka nkozi, tractor nnimi ya nguudo, tractor nnimi esobola okulima ennimiro, esobola okulima ekkubo. Okitegedde? Oyo jjajjaffe Kawumpuli. Tractor si muntu mulala, tractor Kawumpuli. Tractor yennyini ye muntu. Kawumpuli yatuloosa tractor. Kawumpuli omulimo gwe kutereeza makubo. Ye Kawumpuli jjajjaffe, Sseruggula miryango, kkubo era ye Sserukeera. So nga n'erinnya lya Sserukeera Lubaale asinga obungi linnya lye omuli ne jjajjaffe Mukasa. Era ne Kawumpuli ye Sserukeera, ye kkubo, ye Sseruggula miryango. Okitegedde? Kati wamala okuba nga ye kkubo, ye Sseruggula miryango, ye nannyini tractor zino, y'alima amakubo. Era mu katuntundu ako ak'amakubo gatereeza atambulira wamu ne mukama waffe Kitinda, oyo nga ye Kabaka wa Nnema. Kubanga buli wasanga omwala, Kitinda yakola ku by'okutindira okusobola okuyita ggwe olaba ng'ewazibu otasobola kubuuka. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo Kawumpuli mu Lubaale wammwe mukulu nnyo, era nga mu Lubaale wammwe kumpi yatwala abalangira bonna. Era nga bwe muba muzimbye essabo, essabo eryo liba lituddemu obuyinza bw'abalangira obwa Kawumpuli n'obwa Muwanga, era musobola okuba n'omweso. Muwanga bw'atakebera, Kawumpuli yakebera. Okitegedde? N'olwekyo omusajja gw'ayise ogenza okulaba nga waliwo tractor era n'amuwa omulimo. Kye kyambalo kiri ekya kkaki eky'omusirikale, bakutuma kkola. Tulabye ku mwenge nga bagenda baguyiwa buli mutwetwe w'ekijja, buli mutwetwe w'eddaalo. Abasirikale egyo gyonna myeso. Ogenda kutandika okukola, ogenda kutandika kusamira, ogenda kutandika kunoonya bajjajjaabo. Naye bajjajjaabo basoosanga mwenge. Ne bwe mubanga mutudde mu ddiiro basoosanga mwenge. Ne babanga bakuwa ebintu bya Lubaale basoosanga mwenge. Endeku suwa ddiiru yesooka nga mu bulamu bwo. Ekole enjogeza bajjajjaabo basobole okubbulukuka, okudda okulamulira ku nviiri z'abalamu. Nyabo, genda mu maaso n'obubaka bwo, okyali butereevu ku mukutu gw'okumanya n'okutegeera. Omusajja n'aŋŋamba tondabe emirimu maama wo gye yandekedde nti ngimaze, nsasula. Maama ye yali akkiridde ku luzzi n'ekidomola, nsasula. Kati kyenva nkwata ne mugamba kozi bakugambye nkuwe 15,000. Nsonyiwa nakwerabidde. Omusajja yali ambadde ovulo ya bbulu nga bw'olaba bamakanika bwe baba bambadde. Ekyambalo kyali kya bbulu plain. Kakati olabye Lubaale bwali kyefuula. Abasirikale be bakugambye okusasula, omu yabadde mu kyambalo kya kkaki ekikozi, omulala yabadde mu kyambalo kya green ekyemirembe mu Bwakabaka bwa Ndawula. Ne bakugamba bwe bamala omulimu gw'okuteeka omwenge ku mitwetwe gy'amalaalo, buli omu omusasula 15,500. Kati ate olaba bwakomyewo yennyini gwe bagambye okusasula ng'ate ali mu ovulo ya bbulu. Otegeera ki? Ovulo ya bbulu, ovulo nkozi. Awo wonna bakukkaatiriza nti ojja kukola otuuke okutuuyana n'ennyuma. Oba n'ennyuma watuuyana watya? Awulirako oli ng'agamba mbu omuntu bw'atuuyana ennyuma oba wabeera watya ng'atambula. Okitegedde? Ojja kukola otuuke okutuuyana ennyuma. Okitegedde? Otuuyana ennyuma, oba n'abakazi batuuyana ennyuma. Naye ndowooza abasajja batera okutuuyana ennyuma, naye ndowooza bonna. Engeri gye sibeerayo, ekyo kankikomye awo. Naye nga kirabika naye watuuyana, oba nayo ne wakola entuuyo, oba ne zitulukuka. Okitegedde? Wano nno abasogola omwenge nga bagusogola na bigere, oba watuuyana. Ndowooza entuuyo ne zitambula. Bintu kale ebifaanaganako bwe bityo, nange sibimanyi, mbiwulira buulizi. Okitegedde? Akati omusajja akomeddewo mu ovulo ya bbulu, ovulo kyambalo kikozi. Abantu ababeera mu ovulo batera okubeera bayinginiya, abazimbi, abaweereza, abalima enguudo, abasala emiti, abakola emirimu egy'enjawulo, bamakanika. Ovulo kyambalo kikozi naye kya bbulu. Olina okukola n'obbulula ebintu by'ekika kyammwe ebyasaanyizibwawo. Ekirooto kino bakikuwadde, temuli wadde muganda wo
kati olunagira ng'ogamba nze nange kati ebintu nabikola bw'omu biki kati ab'ekika tebafaayo biki ng'odda mu kkolima. Ewatali nnyoko bakuvuma olya olwo lugero, kubanga nnyoko bw'abeerawo oli waddembe okusosola emmere embi n'akuwa ennungi nga muli ku lwaliriro. N'agamba omwana wange tayagala lumonde kamuwe kaceeri, n'okaabira akanyama maama n'aluma ku kaalinawo n'akuwa. Naye olugero lugamba nti nnyoko bw'atalibaawo abantu b'olibeeramu tebalimanya bukulu bwa mwana. Bwe bali kuvumiranga ku lwaliro totondowalanga ojja kufa enjala. Kati olugero bwe lugamba ewatali nnyoko bakuvuma olya oba onoonya kukkuta kubeerawo kuba teryali kwagala nga nnyoko, lwe lugero. Ekyambalo kya bbulu oba ovulo eya bbulu okukola obutaweera okutuuka okutuya n'ennyuma bbulu osobole okubbulula ebyekika kyo. Nziramu okujjukiza ekirooto bakikuwadde bw'omu nga temuliiwo gwe bagamba nti yita gundi, tewali gwe bagamba nti otambula ne muto oba mukulu wo. N'olwekyo bwe bagambanga ne bagaana tosikattiranga n'ogaana okugenda mu maaso. Wabula Lubaale mu mateeka kugamba nti abooluganda babuulire basobole okugaana omusango gusobole okubasinga. N'olwekyo bagambangako nti Lubaale waali obagambangako nti tulina ebyokukola n'obapima akugoberedde n'akugoberera. Bwe bagaana bonna olina okusigala ng'oli straight forward nsonga z'abajjajjaabo, kuba Lubaale ali kuluma mu kitanda otuuke okuyita nnyoko. Kati katweyongereyo n'obubaka bw'onnyabo. Kati kyenva nkwata ssente ne ŋŋamba abaana be nali nzannya nabo mu kiyumba ekyalinga kifo kiringa kikalina eyo waggulu nga gye tuzannyira. Ne ŋŋamba abaana banaye mujje tuwe omwami ssente, maama yandagidde obwedda neerabidde. Kati ne tuvaayo ne tukka wansi tuggyeyo ssente tumuwe. Kati bwe twajjayo okumusasula ate nalaba nsala kawunga nga bakasibye mu gundi mu lulagala naye nga kawunga kafuuseemu ne kakkala ka kiragalalagala nga bwakawunga bwe banaakasaaniye ka muwumbo gwako n'okafumba ogenda okajjula nga kazzeemu lukkalakala. Kakati ndowooza enfundikira kati tugitegedde. Buli lw'oloota nga akawunga mu bubaka bwo, akawunga kaliibwa abaana b'amasomero, akawunga kaliibwa abasibe, akawunga kaliibwa abantu abadduse entalo ng'olina gy'owungidde gy'oddukidde, teba kuwoza teba kwesalirawo. Akawunga y'emmere ennyangu gye musobola okufunirayo. Akawunga kabeera k'abadduse entalo, akawunga kabeera k'abasibe, akawunga kabeera k'abaana b'amasomero. Olwo talabe kati abantu b'amasomero abamu balya mmere ya njawulo, omuceere, amatooke, nga bw'omanyi nti abantu bagambye nti bukulaakulanye naye nga kaalinga kawunga n'ebijanjaalo abaana b'amasomero. Wabula kati bannannyini b'amasomero mu kwegula ennyo eri abazadde bakoze ennongosereza nnyingi. Ewaffe ffe tusinga saaviisi ennungi, saaviisi ez'enjawulo abaana tubasaaviisinga bulungi. Bateekawo amatooke, miceere, biki, balina n'ennaku ze balyamu akanyama biki. Naye nga singa si mulembe gwa kuvuganya, akawunga ka mu masomero, akawunga ka mu basibe, akawunga ka mu bantu abadduse entalo baba batalina mwansirizi nga balina gye bawungidde. Akawunga kategeeza kuwunga, okuwungira ewatali wammwe. Lw'olota nga akawunga oba ensawo z'obuwunga oba akawunga nga kagoyeddwa oba nga bakakuteredde ku ssowaani, suwaddiru Lubaale oyo abeera oli mukola omwaka mulamba nga tobeera wuwo. Lubaale oyo obeera olireka ebibyo, olireka emirimu, olireka amaka, olireka abaana n'ogenda otabaala. Nozzaawo olugero lw'abedda nti abedda baatabaalanga ne badda n'eminyago, baatabaalanga ne batuuka obbateerako abasika, ng'abaasigala eka babuusabuusa oba omuntu oyo akyali mulamu. Ke kawunga. Lw'olota akawunga mu kika kyammwe mubaamu jjajjammwe oyo eyatabaalanga oluusi zissematalo, yalwana entalo ez'enjawulo, oluusi yagenda okwenoonya oba okwezuula. Lw'olota nga akawunga ako lekeraawo okuliisa ebijanjaalo empiso. Lw'olota nga akawunga ako kizibu Lubaale oyo okugenda ku musawo n'amutereeza. Lw'olota nga akawunga ako Lubaale oyo aba wa lubereberye, aba wa butonzi. Kwe kuva amakulu g'okuloosa akawunga nti Lubaale oyo tagenda kuggwa kati. Lubaale oyo bamala mweweerayo
lubaale oyo abeera wa mbiri, lubaale oyo abamu obulangira, lubaale oyo abeera wa kwebakirira, lubaale oyo tebamukolamu bukozi, era lubaale akulaga akawunga. Lubaale si bintu. Ne bw'oteekawo ebibbo n'ensawo za lubaale n'embuzi n'ente, ne bw'ozimba amasavu nga gali kwoleka malungi manene, oba osiwa nsaano ku mazzi. Bangi bawanze amayembe ne kati gabatunulira nga bimuli, bayongera kwekutulamu. Bangi bazimbye zikasubi, bayongera kwekutulamu, lubaale teyasiima. So ate mu kuzizimba bwe babanga ku basawo, lubaale waabwe yajjanga. Bwe babiteeka mu nkola, lubaale yabula. Lubaale yalamulanga, muzimbye essabo mwebale. Lubaale yalamulanga, njagala muwanga amayembe gange. Tebaagaana baabikola, naye ate bwe baamala obbikola, olwaleero lubaale yeebuzaabuza, bwebuzaabuza bw'ajja ku mutwe abasaba birala. Mumpe ekijjulo, munjokereyo ennyama, mumpe omwenge, wali muzimbewo ennyumba bweti. Babizimbye, babikoze, mayembe bagawanze, buli kimu bakikoze. Abantu balina ebintu mu mayumba, ekituufu abantu bagezezzaako, ekituufu abantu batambuddeko, era abantu batambudde era banyiikidde. Naye obutamanya buli ewantu wamu. Olwota akawunga mu bubaka bwo, akawunga kategeeza olireka ebibyo mu bubi, ke kawunga. Akawunga omwana w'essomero akalya tasobola kugamba nti maama mpaayo kafi k'ennyama, kubanga aba ku ssomero maama gye yamutwala. Ke kawunga. Lwolota akawunga kitegeeza waliwo akaseera kogenda okuba nga teweesalirawo nga tolina bwewolezo. Emmundu bw'eba eseka ne muddukira ku mutalo oguddako, mubeera mutya okudda eka ne muba walekayo olusuku nga lulimu amatooke, kubanga waliwo ekiseera nga kya ntalo nga mudduse, wabula gye mubuddamye kalina kuba kawunga. Bwe bakusiba mu kkomera tosobola kugamba nti akawunga ate kabi, kalabika bubi, sijja kulya. Bw'otalya gw'ogenda okufiira obwereere. N'olwekyo bulijjo okeerabya nkya, bakutadde mu kkomera, bakusalidde emyaka 2, oyagala oba toyagala, akawunga oba ojja kukalya. Buli olwota akawunga ofaanagana omuntu ali mu ddwaliro ateesalirawo, ofaanagana omuntu ali mu kkomera nga teyeesalirawo, ofaanagana omwana ali mu ssomero. Buli olwota akawunga kitegeeza oliwungirako ewatali wammwe, gy'olisanga abantu b'otalina bw'oyita, gy'oliterereza lubaale. Lubaale oyo wa bifo bya mbiri. Lubaale oyo talagulwa, takeberwa, tategeererwa. Lubaale oyo luya lwa mu nnyindo. Lubaale oyo omunakukaama. Lubaale oyo bw'omanya nti omulina kutta, kulosa obuwunga, kulosa ebinnya ebirimu enzikiza biki, weesibe 2 ate va mu kukolima. Gwe batakulaga mu kirooto, oba muganda wo, oba sisita wo, oba sengaawo, genda babuulire tutereeze empewo. Bwe bakusindiikiriza oba bwe bakugamba mu ngeri y'okudaalimba, tobafaako, genda otuukirize olubimbi lwo. Ebisigadde lubaale yalimanya, yaliramula, be balimanya. Oba alibaggula ku ntalo, oba alibaavuwaza, ebyo bibeera byabwe. Bw'ategedde oba olina okubeera straight forward n'okugenda okulabika nti otuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Kansuubire nti otegedde bulungi. Abakuume Lisodde ne Ttunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.